Kasoma Faruk of Uganda. Musemateka wa Uganda eyakolebwa mu 1995. Semateka te ya wabu inza elikoti z'obusilamu kazi kotsi. Ezekubirizibwa ba imamu na bakulira amatwale okulamula. Wabula ennyingo eya 129 musemateka. Ekiraga nti bwateekeddwa okubaawo kkooti eziwulira ensonga z'obusilamu. Kakati bannamateeka bakyala nga bali wamu n'ekibiina kya Islamic Initiative for Justice, Law and Peace baddukidde mu kkooti etabuta mateeka nga bagala paliamenti ese ekiragiro ekirambika emirimu gya kkooti y'obusiraamu. Kkooti zino bye zifulumya tebisobola kuteekebwa mu nkola olw'okuba nti nno kkooti za wano eza Uganda oba ne paliamenti tezibannaba kuziwa maanyi ago kubeera nti nno bafulumya ensonga. Oluusi ne bwe bayita abantu tebajja kubanga babeera bagamba nti babeera tebalabawo makulu kkooti bazirengezza olw'okuba nti nno tewali tteeka lya paliamenti lyakifulumiza.